Bismillahirrahmanirrahim. Nkwaniriza ku My Sheikh to Study YouTube channel. Tugenda kulaba ekiyitibwa Tanwiin. Ekiyitibwa Tanwiin kinnyonnyolwa nti hiya nnuunu zaida fi akhiril ismi lafdhan la kitaaba, ebeera nnuun azzaida, nnuun eyongerezeddwa ku kigambo. Nun eyongerezeddwa ku kigambo kitegeeza nti nnuunu eno teri ku nsibuko ya kigambo. Ekigambo kyennyini mu nsibuko yaakyo nun teriiko, naye eyongerezebwako bwongerezebwa fi akhiril ismi, ku nkomerero y'erinnya ekiyitibwa isimu, linnya si lya muntu lyokka. Ekiyitibwa isimu mu Luwarabu kitegeeza ekyo ekiyitibwa ekintu kyonna, kiyina obulamu oba tekiyina bulamu. Nga bw'ogamba muntu, muti, ekintu kyonna ekiyitibwa erinnya kiyitibwa isimu, kye kibeera isimu, erinnya. Naye nga nnuunu eyo lafdhan, eyogerebwa bwogerebwa, la kitaaba, tewandiikibwa. Tulabe ekyokulabirako, ekigambo muslimu. Muslimu ekitegeeza musiraamu, musiraamu. Bwe mba njagala gamba omusiraamu, ngamba ntya mu Luwarabu? Mu Luwarabu ogamba muslimun, nuun ogiteekako. Kaakati o gy'oyongedde ku omusiraamu yeebeera nuun mu Luwarabu gy'oyongerako ku kigambo mu Luwarabu. Era ogamba nti nnyumba. Nnyumba kye kigambo, naye ate osobola okugamba nti ennyumba. Kati eyo gy'ogamba ye nnuunu ya sukuun mu Luwarabu. Era ebiseera eby'edda mu Luwarabu bwe kityo bwe kyawandiikibwanga, muslimun n'ennuun. Kati nnuunu eyo nga yeetegeeza o, nga bw'ogamba nti omuntu, oba lwakuba kikyuka mu Luganda nga bw'ogamba nti ennyumba. Kati mu lulimi Oluwarabu kyaleetawo engeri y'okusumbuwa nti bw'oba owandiika muslimun, nnuunu ya sukuun ogiwandiika, naye waliwo ebigambo ebirala era ebisembyayo nnuunu ya sukuun, nga bw'ogamba nti muslimaan, ng'ogamba nti abasiraamu babiri. Mu Luwarabu oba owandiika ebintu nga biri bibiri, alif ne nuun eya sukuun ogisembyayo, era kye kimu ng'oyogera ku bintu nga bingi. Kati wano ogamba muslimuun, era nnuunu ya sukuun yesembayo. Tetugenda genda mu lulimi Luwarabu, naye twagadde kufuna kyakulabirako. Kiki bwe kyali okuba nti tufuna Tanwiin? Olaba nti muslimun, nnuunu ya sukuun, muslimaan, nnuunu ya sukuun, muslimuun, basiraamu bangi, nnuunu ya sukuun. Kati olw'okwagala okwanguya olulimi Oluwarabu, eno nnuun ku kigambo muslimun ekitegeeza erinnya omusiraamu, omusiraamu yafunzibwa ne kafuulibwamu akabonero akookubiri akeeyongereza ku kabonero akabeera ku kigambo, nti bw'ebeera fatha zibeere fatha 2, bw'ebeera kasra zibeere kasra 2, bw'ebeera dhamma nga wano zibeere dhamma 2. Nti kino kisoma muslimun, nuun ogiwulira tewandiikiddwa, naye ate yeekiikirira nuun eri mu kusooka eyalinga ewandiikibwa. Kati n'ebeera nga nuun tewandiikibwa, naye ate n'ebeera ng'esomebwa. Kyekiyitibwa Tanwiin, ly'eddoboozi eryo erya nuun, nuun ly'otalaba ku kigambo, naye ate bw'obeera osoma nga olyogera. Tugambye nti Tanwiin, nnuunu eyo ekiikirirwa akabonero akeeyongedde ku kabonero akabeera
ku nnyukuta kati bw'ebeera nnyukuta nga mim kati kitegeeza obubonero bubeera bubiri obufaanagana bw'ebeera fatha ogamba man nga wano nti kali ku mim ogamba man nga fatha esooka yetegeeza nti osoma ma fatha ey'okubiri yekutegeeza nti ogenda kusoma nun eya sukun ogambe manni era abawarabu bakiyita fatha taini fatha bbiri era ne kasra bwe kibeera kasra bbiri ogamba nti kasra esooka yekutegeeza nti osoma ogamba mi kasra ey'okubiri yekutegeeza nti osoma nun n'ogamba minni kati era ne ku dhamma bwe kiri dhamma esooka ekugamba osoma mu dhamma ey'okubiri yekugamba nti wano ogenda kusomawo nun eya sukun kati dhamma ey'okubiri yekiikirira nun eddoboozi eryo era ekigambo tanwiin kyekitegeeza nti ogenda soma eni eyo nun eyo obubonero okusinziira ku mpandiika gy'oba osanzeemu mu ngeri za mirundi esatu wonna w'oba ozisanze zibeera zitegeeza kyekimu osoma ogamba mun era mun bubonero bwagala okwawukana mu mpandiika naye bwonna obusatu obwo butegeeza dhamma bbiri lyeddoboozi eryo erya n ng'osoma kati katulabe ebyokulabirako ogamba tayran bw'obeera ng'osoma tayran lwakuba eni oba nuuni togirabawo naye bwe tubeera bwakuwandiika kigambo kino okusinzira engeri bwe tukisomamu gamba tayran nuuni ogiraba kati kwe kwanguya olulimi oluwarabu okwo nti balaba nga nuuni eno kugiwandiika kabagikyuse ne fatha emu kakitegeeza buli woolaba obubonero bubiri nga bufaanagana nga buli ku nnyukuta emu kitegeeza akabonero akasooka kakutegeeza kusoma oba fatha oba kasira oba dhamma akookubiri kakutegeeza nti ogenda soma nuuni kati mu Qur'an kigambo ekyo kijja tugamba tayran ababil nti tulaba tanwiin qura'a naye ate oluvannyuma tudda ku alif ate nga alif twalaba amateeka aga nun eya sukun wansi mu description weegali link waliwo link ekutuusa ku mateeka ago ku channel kwegali videos kweziri ezikutegeeza engeri lw'osomamu nun eya sukun kati wano ojja kuŋŋamba nun eya sukun sigiraba teriiwo naye ate mu kugisoma nga bwe tulabye nun eya sukun ogisoma kati ekyo kiyitibwa okwolesa wano idhaar ogenda kwolesa tanwiini gy'ogenda okwolesa naye ate mu kugyolesa kitegeeza nun eya sukun ogenda gisoma ogambe tayranni ababil bw'obeera ng'osoma suratu fil tayranni nun ogyolesa ekyokulabirako ekyokubiri ogamba abidun kati abidun olaba ku ddaali kuliko dhamma bbiri dhamma esooka ekutegeeza nti osoma abidu dhamma ey'okubiri yekutegeeza nti osoma nun eya sukun ogambe abidun mu Qur'an ogamba abidum ma abadtum nti ku ddaali dhamma bbiri dhamma esooka yekutegeeza nti osoma abidu dhamma ey'okubiri yekutegeeza nti osoma nun abidun naye ate odda ku mim amate okusinziira ku mateeka aga nun eya sukun ne tanwiin eryo tteeka libeera lya idgham ate nga ya ghunna bw'oba tonnalaba video eyogera ku idgham tomanyi idgham kyeki tomanyi ghunna kyeki wansi mu description waliwo link ekutuusa ku video zino nkusaba ozirabe otegeere idgham kyeki bw'oba osoma Qur'an ne ghunna okitegeere kitegeeza ki era ogisoma otya
kati wano nuuni ya sukuuni togiraba teriiwo mu kuwandiika naye ate mu kugisoma weeri. Y'ensonga lwaki abamanyi bagamba amateeka aga nuuni eya sukuuni ne tanwiin nti nuuni eya sukuuni bw'oba ogisoma ne tanwiin olw'okubanga mu kugisoma mulimu nuuni eya sukuuni amateeka ago ebigambo ebyo ebibiri babigatta nuuni eya sukuuni ne tanwiin. Amateeka gali ana: idhaar, idgham, ikhfaa ne iqlaabun. Wano wenkusabira bw'oba tonnaba kulaba vidiyo zino ezoogera ku mateeka gano ku channel kwegali osobola okugenda n'ogalaba n'ogategeera n'otereeza ensoma ya Qur'an. Sharinga vidiyo eno ogituuse kwoyo gwe wandyagalizza okubeera nga atereeza ensoma ye ya Qur'an. Toweerabira na kunyiga akadaaka akali wansi aka notification nti vidiyo eddako weebanga efulumye osobola okutegeezebwa n'obeera ng'ogiraba. Salaamun alaikum.